kagenda kale mubanga litalia wala egwanga eliya Uganda bateke endagaano ya Semba yone egwanga eliya Tanzania kunsonga jituita ya mafuta botunuli ekiroto cha Uganda jituita cha Vision 2040 ebiku bintu ebigenda okutuyamba okutuuka ku kiroto cha fecha Vision 2040 yensonga ya oil and gas negati duako abakungu okuva mu kitongole ekya Uganda National Oil Company tugenda okubanga tutunulira ensonga za mafuta mafuta gano gongera chiko kulakula na yegwanga era gwe nange tubanga tugenda kuganyula mafuta ganeno ikibyo tulina okukola walo nabebuza gana mafuta na eddala jegali mu butuufu oba gaina bananyini gosi gafebemu kubitugenda okubanga tutunulira negati duako Angela ambaho onono ali is a communication specialist okuva mu kitongole ekya Uganda National Oil Company. Angela nsaba tubuzeeko. Sanyiso nnyo okuba wano era amannya gange nga bwe mugawulidde nze Angela Mbaho Kalisa nkola mu kitongole kye bayita Uganda National Oil Company mu department ekwanyaganya omuntu wa bulijjo n'ekitongole kyaffe nga tugenda twenyonnyolako biki bye tukola muna Uganda afunamu wa amafuta gano gaki so sanyiso nnyo okubeera ku stationi yamwe. Kale webali nyo Angela webali ddala Sara Banage naye ali mu department ya communications era ye head of corporate affairs mu kitongole cha Uganda National Companies Limited. Sara nsanyiso okulaba buuza kuba tulaba nsanyiso nnyo nange okubeera wano era nsanyiso nnyo bagiwaza abantu abali saidi betugenda okumala obudde buno nammwe nze era nga bweyogedde nze Sara birungi Banage nkolera ekitongole kino ekyamafuta ekya gavumenti nga ndi mu communications department nga head. Okay. Loza kantandike nawe gwakulira head amanyi okulungamya amafuta mugajjawa powers mwe muyitira okulungamya emirimu gyammwe zivawa. Okay. Kati munange okwestablishinga ekitongole ekyo ekya Uganda National Oil Company ba tuli ddala mu act tulina act eyayisibwa paalamenti kabineti yaliisa ne paalamenti neyaliisa so tuli mu tteeka linyininyi lirya act eyestablishinga nti nno wabeewo ekitongole ekikola business mu sekita eno ey'amafuta so baasalawo kubanga twali tutandika enkolagana eno ey'amafuta baalina okuteekawo amateeka agaddukanya mu sekita ne basalawo nti tugenda kukola business naye ffe nga gavumenti ate tetusobola kukola business kale tuteekewo company limited liability yenyini company enaakolanga omulimu gwa business muki mu mafuta muno so ne batuteekawo jukira baalina okuteekawo ne abana kalabalaba kubaita regulator ne bateekawo ne regulator oyo nga bonolaba abamasimu balina UCC, ye regulator aba bank balina Bank of Uganda ye regulator kale n'abamafuta ne bateekawo ekitongole ekinaakola ng'ekyo ekirutule bina babakama baffeffe kati ekyo bakiyita Petroleum Authority of Uganda so ne tuba ng'amateeka gaffe mu butuufu malungi mateeka malungi bagalowoozaako waliwo regulator waliwo kampuni eya gavumenti n'amakampuni agalala gemuwenda abafalansa agalamu nenno wabeerawo n'atutwalira ddala politiko yabeera ministry etuyita parent ministry yaffe tugwawa tugwira ddala mu ministry of energy so kiba kirungi nnyo abantu ne bategeera enjawukana y'emirimu gyaffe ova ku ministry oze ku regulator nolyokusanga amakampuni ffe nga ffe ba gavumenti. Batulaba tu streaming live ku Facebook, Twitter ne ku YouTube musobola okutugoberera oba oyina ekibuuzo kyaga okubuuza mukyala Sara Banage oba Angela Mbaho osobola okukiyisaawo osobola okuba nga tukibateeka maaso bw'oba tokkaanya nabo that's very okay ffe tuyensonga lwaki baze Angela endagaano ewedde endagaano eno etegeeza ki eri Uganda neggwanga particularly Uganda wadde twagisayininga between Uganda ne Tanzania just lupapula nti omukulu yaveeri ne basisinkana abakulu ba wano oba wadde twateeka ku lupapula naye kirina amakulu kyamaanyi kitegeeza nki eri gwanga endagaano gy'otegeeza yeno gye bayita final investment decision
kati kiba kitegeeza nti twatuula ku mmeeza ffe nga zi kampani zikola mu mafuta buli omu n'asalawo n'oleeta sente bwe ziti onooleeta sente bwe ziti kati eddagaano eryo okubeera nga finally decision tugimaliriza kiba kitegeeza buli omu asikiriziganya ne munne nti nga bwe twayogera bwe tutyo bwe tugenda okukola esente zewagamba ogenda leeta ojja zireeta naawe byonookola bye bino kati awo nga tumaze okukiriziganya nti tugenda kugenda maaso tukole drilling eyo kiba kitegeeza ki eri omunya Uganda njagala welowooze ku sente zinaaba zijja mu gavumenti mu nsi yaffe nga tumaze okukola entegeka eyo buli omu kati sinoku egenda ku drilling aweru weti ejja kukola partnership ne yunoku bajjemu amafuta bwe gati naye sente mmeka ezigwanidde ziyingire mu eyo process ey'okuggyamu amafuta ago ate nga tetunaakutuuka eri ku oil well yennyini kuggyamu amafuta mulimu ebintu bingi ebigwamu omwo kati nga tulese pipes tuzituusiza ku entebe airport ani anaazitujjirayo eri ku entebe ya airport azituuse e Kabale tulese ebyuma ebigenda n'ezo pipe ekyo kiba kitegeeza wanaabeerawo logistic companies nyingi ezinaafunamu mu kusitula ebintu ebyo kati kiba kyetaagisa omuntu okutunula n'ategeera kino ekintu ky'amafuta kinene nnyo kubanga kyetaagisa amakubo nga gakoledwa aganaasobozesa zi trucks ezo okubeera nga zitransportinga goods ezo kiba kyetaagisa amasanyalaze gatuukire eddala eri e Hoima ne neighboring districts okusobozesa emirimu okutambula obulungi kiba kyetaagisa abeemere abatunda emmere eyaffe ya buli lunaku kubanga abantu abanaabeera ku oil rigs balina okulya olaba kiba kati nkireetera ddala wansi ku muntu wa wansi tuve kati mu ba engineer bamaze okufuna emirimu ba drillers bamaze okufuna bali eri ku kampu ani anaagirongoosa kampu ani anaayoza engoye z'abantu abo ani anaabawa breakfast ani anaabafumbira kati tuvudde ku ani afumba naye emmere yo gye mufumba eneevaawa okiraba balina okunywa amata balina okulya beetaaga amagi beetaaga doodo nyaanya ebintu bwe bityo bitinitini abantu tebateera birowoozaako kyova owulira abantu bagamba aga amafuta si gaffe nze muntu wa bulijjo kati awo mba njagala mutegeere nti oyira eno ngeze nga ate kati mu kusalawo kuno emirimu kati weetandikidde so emirimu tetugenda girinda 2025 wabula ne wetwogere kati awo ejja kuba etandise okukaamu awo tugenda kutuukawo abasinga twebuuza lwaki endagaano eno eri between Tanzania ne Uganda maybe why not Kenya why not Rwanda why not just ndi mukuleeta nsi ndala lwaki particularly Tanzania kiki ekyamaanyi ekiri definitely ekiri mu Tanzania ne Uganda kati ekisooka endagaano eriwo between Uganda and Tanzania ya pipeline yokka naye mulimu other projects nga Telenga Kingfisher projects ezoku drilling naye eneri between Uganda and Tanzania ya mudumu okutambuza amafuta kati amafuta bw'oba ogenda ku constructing omudumu osooka noonoonyereza omudumu guno oguyitewa waliwo awatali many hills obusozi mubuyita so kinaaba kitegeeza nti ejja kuba easy to construct waliwo lino ekubo teririmu bizimbe bingi nti oba twate tugenda compensating abantu abaasaako developmental programs zaabwe eno ekubo teririmu environmental cutting up forests lakes rivers so lino ekubo si mulimu ebintu bingi by'olina okuba nga weerowoozaako nga tonaabasalawo oba ngende north oba ngende east oba ngende west kati bwe twanoonyereza ne tusanga ekubo erigenda e Tanzania liri most cost effective kumwana mugeta obo kale
to the port of Tanga. Kubanga we are landlocked nga bwe mukimanyi so twali twagala tutuuke ku Mombasa. So waliwo ensi ezisobosa okututuuse Mombasa. Emu Kenya, endala la Tanzania. Naye bwe twanoonyereza ekubwa erigenda e Kenya, ne tusangamu ebintu bingi, hills, kati ebinaaba nga bijja kutwala sente nyingi, bikoleki, bitutawanye. Bwe twanoonyereza e Tanzania, ne tusanga nti eri ekubo really easier and most cost effective. Tetugenda kusamu sente nyingi nyo oku constructing omudumu ogwo nga ezandi tuteo kukole ogwa Kenya. Okay. Chetuva tusalawo tugende Tanzania. Okay. Mwanzi na December yo wanyo president ya visele yo, mwari mwumani ye, president John Magufuli. Ojukira. Kati Magufuli yo yali very instrumental nyo fe okugende Tanzania. Okay. Kwe gamba, yatula n'omukulembeze waffe n'abeera nga ddala ayagala omudumu ogutambuza amafuta ge tugenda okutunda ku mwalo guyite we. So kyatufuulira obwangu. Okay, ndoza wadde balina ebibuuzo lwaki of course Angela ne Sara okusigira ddala banyonyodde strategic location. Osanga gwandiise Kenya naye babalabalamu strategic location, compensation, ebibira n'ebirala. So the whole issue eri ku the strategic location eggwanga. Sara, Bannayuganda tuli etwebuuza nti ddala gana amafuta gaffe. Simanyi oba ekibuuzo ekyo mmwe mukisanga. Naye nze nange kangi, gana amafuta gaffe. Amafuta gaffe. Ekisingira ddala tulina omazima okwebaza nti ekyobutonde ky'amafuta kiri waffe era tulina okisanyukiramu. Kubanga ffe baani, not buli nsi nti erina ekyobutonde ekyobutonde ekirungi ng'ekyamafuta. So amafuta gali waffe, gali ku ttaka lyaffe n'olwekyo gaffe. Kakati bwe gava okuba agaffe netu Uganda gye bukyanga egasinkana emanya nti gyegali etadde amateeka mangi munko mu eteeseteesa amateeka mangi aganasobola okuddukanya ekyobutonde kyaffe kino obulungi ne tulema kubeera mbu gazze ate gatuleetedde ebizibu kas abantu bwe batera ogamba oil kas amafuta gali mu nsi yaffe gasangibwa wano kiki kye tukozeewo tukoze buli kyetaagisa okukola obulungi mateeka okwebuuza okulindera okulinda kuno abantu bagamba emyaka 15 mbadde mukolaki was not in vain kubanga nibadde batuufu osanga bagamba for now twandibadde twatandika naye munanga bagamba nti no tokeera nnyo osoka neweetegereza so twaso gyolaga oleme okukola mistake z'abalala kati ffe kituyambye nga Uganda tufunye ensi nyingi ez'okulabirako era nitugenda netuzeebuuzaako tewali we tuteebuuziza Nigeria eyo yonna tubaddeyo yonna buli nsi gy'omanyi ekola amafuta tubaddeyo netubeebuuzaako netutegeera kiki kye baakola ekirungi netubijjayo kiki ekyabaakola ekyabafuukira obuzibu netukijjayo nga twagala ekyobutonde bwaffe kino ereme kubeera kasi kubanga amafuta Katonda yagatwa gaffe. Okay. Angela, Sara yagamba gana amafuta gaffe era tulaba bwatunulya the non-verbal communication tulagira ddala nti mafuta gaffe. Omunayuganda ayina kwetegeka atya okusobola okulaba nga naye afuna amafuta gaffe nga Sara Bannage bw'asobodde okubanga ataanye. Kati nga tetunaba ku taking a final investment decision eyo twali tutambula nnyo nga tuyigiriza abantu mukole bwe muti era nsuubira nti babikola abataabikola tuyinza okufunamu obuzibu naye kati kyenjagala mutegeere nga bwe mbadde nkunyonnyola emirimu eginaavaamu mu oil program eyo ku drillinga pipeline n'ebyo byonna ogenda sanga nti okufeedinga camp katugeze camp emu eriko abantu 14 4,000 people kati omuntu nga ggwe bw'oba oyina ente ezo oyinza obutakisobola okuba feedinga nti ogenda bawa amata buli lunaku kubanga gwe nga ggwe you may be producing maybe liter 200 liters ate ng'oyina okugaleeta buli lunaku so kyengamba abantu okukola muyingire associations
okay mu forming association zinga mmanyi fe tu supplying amata mulina ku tusobola ku supplying maybe 2000 liters of milk eh then mukola don't be selfish mukolagane ngabuli omoleta yo choyina akatale kanene nyonyo omuntu omutajja kasobola ne logistic companies zino kola associations obo yagala trucks enkumi bbiri ng'omuntu omu alina 10 trucks kati anakisobola ate ekyo ate mulimu standards nyingi mu Ghana amafuta kati bw'oleeta amatola leero ate enkya n'otugamba toyina kati awo bajja kuba bakususpending nti tosobola kukola ki kufulfilling terms of contracts so olina mukole associations mubeere beetegefu mubuulirize tukola tuti ate buli omu alina w'ayingirira abaasoma ennyo balina we bayingirira abataasoma ennyo abalinawo bu certificate oba twakoma mu S4 biki biki tuyina semi skilled jobs wali w'ayingirira bano saasomerako ddala era balina we bayingirira kati mbadde njagala kuwa example nti bw'oba olina taata nga taata abadde afuna musaala gwa 5,000 ne bamwongezaayo ne bamuwa promotion n'atandika okufuna 5,000,000 ojja kulaba triple effect ebeera mu nyumba kati abadde tasasula school fees zimalayo atandise ozisasula enkoko tubadde tulya ku Christmas olowooza kati tugenda ayinza okuwasa omukazi owookubiri naye era kiba kiva mu kukola ki mukusobola byabadde tasobola okukola kati ajja bisobola kati sente zigenda yingira mu Uganda muno mpitirivu nnyo ezo zireeta triple effects kubanga bw'osaawo ekubo ehoima kiba kitegeeza nange abadde avuga egaali okutunda nyaanya nange kati nfuna wempitira market ogireese kumpi bw'oleeta airport wali Kabale ehoima not kabale Kabale ehoima kiba kitegeeza nange ndina product I can now take my product on the international market okiraba so the bingi nnyo omuntu wa bulijjo waajja kufuniramu ate Petroleum Authority of Uganda yasaako fence katugeze negambe eno emirimu 16 jobs 16 emirimu eno teri agenda gikola nga si muna Uganda fuvunaanyizibwa waffe kutunula nakugamba nti project yetambula era bwe ndi byo ndigamba okusinziira ku Sara kye yangamba ne Anya okusinziira ku Sara kye yangamba ne Angela nti bano ne bano balina okuba emirimu mukyala Sara mutukakasiza nti emirimu gino weegiri project ezenungi tuyinza kukuuma tutya project wayogedde ku oil cas ng'abasinga tuyinza kwewala tutya okutuuka mu mbeera efaananako bweti kaso kenzireyo katono mabega mbadde njagala mutegeere esente zetwogerako esente zi esente wegana engeri gyozoogerako labira ddala sente zo nyingi billion 8.3 bwe buwumbi obwo billion 8.3 eza dola eza dola ye investment ya companies ne satu okukola project season abafalansa nga balese n'abachina nga balese n'abomudumu nga balese bilioni 8 n'okwambuka eza dola kati kankuwe just ekyokulabirako olaba kalumu oyo mwamulaba nti yali project yali yamaanyi nga nene naye kino kiri obazaamu emirundi nga 10 sente nyingi nnyo tezogereka mirundi 10 kaluma 10 eye sente tesobola kuba mu nsi notagifiringa kubanga nyingi era wabeerawo w'ogiwulirira kubanga eri mu nsi yaffe kwezo fenga yunoku fefe ziri nkubulidde bali fenga yunoku mu mudumu fe tweyamye tulina okuteekamu miliyoni 3.5 miliyoni eza dola yunoku fe ekyo gwe mugabo gwaffe gwe tugenda okuteeka mu mudumu ogwo percentage yaffe gyetuleeta nga ovudde ku ziri 8 and above kale banange ekyo bw'ekiba nga kize mu nsi yo ebintu bingi bijja kukyuka embeera erina okukyuka buli kimu kirina okukyuka toyinza esente weekubawo walabika era egifiiringa kati obadde ombuuza nti twava avoidinga tutya oil cas nti sente zino tuziraba 8.3 billion dola ezadola ne bali nabo abafuuka kasi nabo bazirinamu kati kiva mu neetegeka
twetegese tutya era lyempanga lino lituddeko emyaka 15 ekisookera ddala olina okuba n'amateeka amagulumivu amajjovu agali solid amateeka gaffe ekyo tukikakasa amateeka uganda geetaddewo okutambuza sekita eno empya oluvannyuma lw'emyaka gino gyonna n'okubuuliriza kwenagambe teeka ddungi buli aliraba aliraba ddungi kuba likopye kopye ebirungi neri benchmarking ebirungi nerikola etteeka eryayo gye bayita hybrid eyamba your ensi yaffe buli akirabye ajja n'agirabako nti nungi etteeka ng'olizziza ku bbali ensomesa bwe butapapa all this time bwe tubadde tulindira abantu babadde babasomesa of course wabaddeyo environmental studies ezibaddewo kiki ekigenda maaso okusasula okusengula abantu kankuwe just a tip example abantu be basengudde baalina choice bakuwe ssente bakuzimbira ennyumba olina asalawo n'asalawo bamuzimbira ennyumba weetaaga n'otuukako ennyumba ze bazimbye n'ennyumba ze baalimu n'ozitunulako baba wadde amayumba amalungi ga bulooka galina amabaati balina amazzi embeera ekyuse dawunda embeera ekyuse obulamu bukyuse so olwedde kaasi oba ogikyusiza tokyali mu levo ya kaasi olw'ensonga abantu bakiwerako obujulizi nange kansooke nkole ku ssente nga bwennyonnyola ssente eza $8.3 million program Uganda tukole katumulembwe tukomawo ensonga z'amafuta tugenda kuba tuzazikubaganyako ebirowoozo tovaawo.